Etaka ilike nkayana liweza kuyika namba nga inolika yani wakati we kansa ya St. Peter's Church chibiri ne familia y'omwami amanyiddwa nga Senja. Wabula bano baludde nga bagugulana n'enkayana zino ng'omusango gwatwalibwa mu kkooti. Bano baalagirwa obutaddamu kusaalimbira ku ttaka lino okutuusa ng'omulamuzi asazeewo ani nannyini omutuufu wabula ekkanisa kigibuuseeko okulaba ng'ate be bayita ba bbulooka batandise okusimba sseŋŋenge ku kifo kino. Bano obwedda abatasalikako musale nga bakulembeddwamu eyayita mu Tansava basimbye ebikondo okwetoolola ekifo kino n'okwonoona emmere y'essomero eri ku kifo kino. Bano bagenze mu maaso n'okutaataaganya abakulu ku ssomero bwe bagumbye ku kiyungu ky'essomero okugobaganya ababaddewo. Abayizi balumbiddwa mu kiyungu kyabwe ba bbulooka era lwetalo lw'olaba bakola. Baba vuma n'omusomesa balumbye ekiyungu lwetalo lw'olaba bakola. Polisi mbunambiro eze bukubirire bano ne bagoba ku ttaka lino wabulanga bwe baweranga ebatajja kupowa. Mukulembeze n'ogamba abaana tukole bwe tunawe. Kakati kyenyinza okugamba. Kati n'omumiro guli awo gugenda mu maaso ate ne gw'ogamba nti tubadde oze. Omusumba w'obusumba bw'ekibiri Reverend Maxwell Ssebuggwawo ategeezezza nti abantu bano bamaze ebbanga nga babasumbuwa wabula nga bakolagana n'abamu ku banene abeeyita abakozi mu gavumenti okubba ettaka ly'ekkanisa. Ono agamba nti ekkanisa erina ebiwandiiko byonna ebiraga nti ettaka lino lya kkanisa wabula bano bakolagana n'abamu ku babbulooka okwagala okubba ettaka lino mu bukumpanya. Mwe basajja mwe abakulembeze bafa abamu abalidde enguzi mu nsonga zino ebintu bino bireme kuba malamu. Ensonga zino ssente baazimanyi era beebamu kubawaga abantu ssente baazimanyi bulungi nnyo era n'ensonga zino bwe zaaliko injunction ssente bennyini ow'ekyalo yakolerako n'endagaano nayo tugirina n'akolerako endagaano nayo tugirina ebintu ebyo byonna tubirina ebiraga nti bo bennyini nabo bali mu nsonga eno nabo bennyini beekobaanye n'okubba ebintu by'abantu.